Nza kwebyo byolaba struggle ekyasobola ogenda mu maaso. Tewali struggle bannansi banatusonyiwa bagamba kino ekintu naye tewaliwo struggle. Abali mu struggle bali mu kwejja mu bulamu kwetereza bulamu bwabwe. Wano tewaliwo munnabyabufuzi ayinza kununula ggwanga lino bannansi. Buli ajja akola bibye. Kwezi tunuulira abasajja bano. Oli nkugambye baatunda n'amaka geewaabwe ajje yeesimbewo. Mu myaka 5 afuna obukadde 40 nga lopu kati ali mu 5 kakati agenda okumaliriza omwaka aba akoze sente mmeka? Abeera mu bukadde nga 8. Kakati mu myaka 5 aba alina billions mmeka ezo? Billions ziba 2 n'ekitundu. Oyo aba akyakufaanana. Era asobola n'okuddayo afaanane bali banne be yali nabo. Ali ku free insurance ey'obulamu, mukyala we n'abantu be, mmotoka atambula na lidika, alina amafuta ganywa ga bwereere, naye bateeseza ki eggwanga. Mwe mumbuulire bukyanga kisanja kino kitandika ki kye tutunuulira. Nga n'etteeka lye twagamba nti lino nno leero batuyambye ery'ebisiyaga baakuba abaalifulumya bonna. Abaalifulumya babakuba? Ate okyabalaba basaalirwa akyakwatagana ne Bobi Wine. Naye ani aleeta basaalirwa mu bantu okutegeera Bobi Wine? Ani aleeta Bobi Wine? Basaalirwa yagira nga yawoza n'emisango gyabwe. Ani atwala egundi ebugiri bawangula akalulu? Ani amuwa platform eyo? Abasajja bano ebintu bye bali mu kukola mu ggwanga wano ate ono si ye politics bali basemwogerere gwe baali bazannya. Si ye politics waba Besigye gwe bazannya. Ono wabano mulala. Wawano wakikaaki wakola sente. Ani akibateekamu nti mulina kukola sente? One time Bobi Wine yakolako nno ne statement mu basajja bannaabo abakulu abo n'abagamba nali simanyi nti ebyobufuzi birimu sente ezenkana bwe ziti. Eyo statement yeye omanyi lwaki tasobola kwogerayo omusajja. Ebintu ebisinga obungi nze buli kyemwogerako abimanyi nti yali abyogeddeko oba yali akoze eki. N'abavubuka bali bwe baali balya sente namutuukirira ne mugamba. And I made an interview with him. Ne mubuuza yalina ya mu luzungu ne mubuuza nti naye abantu bano abalidde sente ku makya kuno nga tebannabana kulayira ogenda kukola otya struggle y'abantu ekyaliwo n'abantu abasibiddwa. Olwo ne ba Eddie Mutwabo baali bakyali mu kkomera. N'agamba Dini genda okola omulimu gongo w'amawulire. Gwe guno gwe ndi mukola. Yali tamanyi nti ebintu biri kiwuka. Ngera bw'obalaba mu kwekangabiriza kuno kwe babaddemu. Nti babadde bamanyi bagenda kunkangamu. Otye. Nsirike. Neme basanze. Omanyi empologoma bwe beewummudde. Gwe boyagala ogikanga ate yo yekukanga. Kati bo balowooza nti bagenda kunsavinga nze nina balooya. Era sibeera waawo nkolera kitongole sikolera muntu siri bwase kinnoomu. Our company is TV10 gano mazima. Bagitutte mu kooti katuge tugende twabikenze kamuterewo obujulizi naye aleeta obubwe. Yeegaane tuwoze. Yabadde agamba abantu wabadde ombuuza nti oba omusango baagujjayo tebaagujja. Tugenda kiddako naye nga tonaba kugenda ku ekyo. Ensimbi eza mpuuga bagamba mpuuga ya basente ate eza bishekezi muleeta obujulizi oyo propaganda ekintu ekyo okyawula otya mu ati n'okwezera weewuunye era nze ya breakinga sente za mpuuga emiliyoni 5. Story yasooka wange ne bagamba waliwo n'abasajja baagabanya akawumbi kamu obukadde 7 bazifunye nga gundi bakomisimanyi service award era omukulu omu yafunye obuyita 4 ne bafuna 4. Kati abantu ne bagibuukira from nowhere negenda ng'etambula kwolwo tewaliwo yali ansasudde era nali siina gwenkolera kuba yali teri mu kubanyeganga bo okitegeera. Kakati bwe bamaliriza omukulu olwajja misinde nnyo tewaliwo na kunoonyereza tewaliwo naki n'ayitirawo bakyali be ba Eddie Mutwe ne batuula anti yenneeke yaabwe ne bagituuza okugenda okumaliriza nga bagamba onaagobwe. Information baagijja ludda wabbo yagisanga era ku social media era bwe yali atuuka yagamba mbadde ndi mukubo nga nkomawo ku nnyonyi ngenda okusanga emitimbagano nga gyogera ku miliyoni 5 ekintu ekimenya amateeka mu neeyisa yaffe. Ne bagoba omusajja ne bamugamba addeko ebbali simanya akola ebiki ebintu byali bingi nnyo. Naye nga intention yaabwe yali ya miliyoni 5 oba eri beyond? Ekya mpuuga tekyali miliyoni 5. Ekya mpuuga bamukuba lwa bisiyaga. Yagaana okuwagira ebisiyaga? Yagaana. And on top of that ye yamu ku basekendinga ne balonda.
Bobi Wine nayimirira ne ku TV ebungereza ku BBC n'agamba abantu nti ababaka bange bonna bakola ne Museveni era balonze etteeka ly'ebisiyaga litulugunya abantu. Ensi n'esirika bwe twadda wano ne tumuteekako ekifuba n'asirika. Kakati bwe tuva ku eyo ensonga najja Mpuuga balina lwe baali mu Amerika bagenda bonna ababaka ne bamutabukako. Oyo baali bamutumyeko ku loopu emirundi 2 Bobi Wine n'akomawo nga bagenze nabo tebasobola kunnyonnyola. N'amugamba atuleetera oli gwe tulaba ayogera ku TV. Leader of opposition. Era okutya kwe yali akimanyi nti ono omusajja obudde bwonna kubanga maturity ye mu byobufuzi emusingako. Era yali akitya nti obudde bwonna ayinza okunsapasingako n'atwala n'ekifo kyange. Obuyivu muyivu buli qualities zonna ezeetaagisa azikola ki azirina. Olwo okugoma kwa Mpuuga okugenda tebaatuuza yadde olukiiko kuba lwali terusobola kutuula olw'ensonga constitution mwe bakolera ya kicyupuli bakola byabwe constitution yonfu okitegeera eneetuula etya agenda kuyita bannememba ki abalina okutuula baba delegates ki abalina okutuula bakoni bateese ku nsonga eyo oba sekeyayo oba kyonna executive yonna yogerwako ng'abalina okugibeeramu yabasibira ebweru yababba kubanga abo bakagombe be baali balina okutuulawo bakibalama be baali balina okutuulaawo naye ekibiina baakikwata ne bakibba bakirimu abantu 5 be bakyefuga be bali mu kugabana sente ziri eziva mu electoral commission obuvumbi omukaaga ekitundu obujja buli kwota and on top of that kuogatta ne zine 2 ebukadde 4 eziva mu office ya ropo sente zirina okugabanyizibwa mu bibiina byonna bano bazeefuga bokka. Activities za political parties zonna endala kubona akulira leader of opposition tetegeeza kibiina kyemu even other parties ezina ba member mu parliament balina okubanga bagabana ku sente ezo tabawangako yadde 10. Naye kati kambuuze abaana bano okwongera okugenda nga batambula banoonya buwagizi kiri mu feva ya NRM kugikolera oba kiri mu feva ya bannayuganda okukyusa obuyinza? Mwami Museveni ye munnabyabufuzi gwe nkyasinze okulaba ali very tactful nti asobola okubala empiki ze ng'amanyi nti zijja kuggweramu wali gwe n'akuleeta wano mutuule mulye. Naye ng'amanyi nti emmere gy'ogenda okulya bw'omala okulya ojja kusaba amazzi ag'okunywa naye mu mazzi ago nga mwalina okukwasiza wano emmere tuula olye bulungi oveewo mulya mwenna wano mubega ku lujjoliro lumu naye wali walina okukwatira. Kakati bano abasinga obungi balowooza nti alina kugula akugjewo akutwale munda. Abo bagula n'atwala munda be batono naye ate abamukolerera wabweru nga baliyo nga ba deep cover basiripa be bangi ennyo. Lubongo yakolera awaani yavaawa mwali mumumanyi wa before nga tannaba kujjaawo badde munnamawulire ebbanga lyonna nga simumanyi Lubongo yabannange katana yavaawa mu internal affairs amangu ago bamukwasa kifo ki treasurer Lubongo yabamukwasa kifo ki secretary general omulimu gwa by'omukulu ki tunuulira sente mmeka eziyingira wali otubuulire tebaleeta sente zijjako gavumenti tunuulira abantu bameka abayingidde muli batubuulire details ezibakwatako na buli kimu gy'emirimu emikulu egy'abalenzi abo ababiri egya Lubongo ya abalenzi abo ababiri gy'emirimu gyabwe emikulu mutubuulire ebikwata munda wali secretary general yabeera alina ekibiina ono mukozi bukozi era byonna bye bakolera ku mmase y'oli omulenzi. Mu meeting eyali mu Mbaasa gye twogerako baani abaagirimu baki abaagirimu n'ennyanza ebintu bino abimanyi bamuleka bbiraawo akola mulimu ki ogwo ogumuwa sente z'alina era ogumusasuza ezo sente zasasulwa kiki ennyo Nubian kyakola ekimusasuza miliyoni 4 buli mwezi. Naye bo bakimanyi munda internally bo nga abakulembeze executive bakimanyi nti bakolera nakyemalira nga bano abantu bafoot soldier oba bali abakulu bali executive mulimu akakundide kowa tiimu emanyi nti ekola bali ku mission bo bakimanyi bulungi nnyo bali abali munda bamanyi nti bakolera oli omukulu. Mwami Museveni nno mmwe kambabuuliro oyo omusajja kwezi omuntu asobola okugamba nti sawa 12 mwenna muddeyo eka mwenna ne mutambula nga ye atudde entebe
omuntu asobola okukola lishafo y'eggwanga ey'amagye ne wataba awanyega ng'ali lwakitula mu nteze aga gunne gundi mbagobye bonna ne baddeeka ku butebe ne batuula n'avuga n'ajja bulungi e Kampala nga bali yabagobye nga kuliko bapya omuntu asalawo naga nti kakati kino kyenjagala kibe nga teryamukuddeko yategeera obunafu bw'abano wetegereze mu nzija gye yajjamu yasooka kukozesa opposition n'abateeka mu gavumenti ye ne bamala omusetingira ekintu kye yeetaaga n'abazza ebbali abaasigala ne basigala kakati gwolowooza kimukaluubirirako ki ennyo kuwona ogwalaba abadde ayimba wano nga ne byayimba tebikwatagana bulungi sente temuli okuba nga amuwaayo ka sente n'asirika n'akyusa obulamu gavumenti okufuula kyeyagala si kizibu. Bobi Wine yali muyimbi ng'alina ssente era abantu ntera balaba nga baga nti mwe mwogera biki. Bobi Wine yalina ssente ze. Bobi Wine yali si mugagga we yagira mu byobufuzi. Teyalina ssente za byabufuzi. Ne ssente ezaamuwagira okujja mu byobufuzi ebyayo bw'aba ayogera mazima asobola okubuulira abantu gye zaavanga ezaamusimbawo. Era gy'abuulira abantu ani yamunono okujja okuyimirira mu kalulu ako ye yeereeta oba baayita muyite. Eyo nga tuvuddeyo bagamba omusango bagugyeyo Dini Lubowa ne bamuwa ne ssente ne yeeriira. Abantu bandyagadde okumanya ddala omusango gwavaayo defense yange gwavaayo what next bwe guba tegwavaayo kikyozaako nga tetunajjawo ku musango. Waliwo point gye twaskipinze wali. Yes. Bwe baali bagoba mukaaku bagamba nti yali alidde ssente mu balonzi ezine za ticket naye tebagoba Nyanzi ne Lubongo yabaali bazitunda olwokuba nti ekifo kya mukaaku balina kitunda obukadde 9 ku Alozias balina okugoba mukaaku bamwekwasize kubanga mukaaku yali talina ssente zagenda bba. Alozias yakyogera alina ku TV ya BBC n'agamba nasasula ssente zange okufuna akalulu ako kati nina okuzijjayo. Bwe baali bagoba bijiirwa olwokuba baali balina kye baagala okugoba engulu eyo tebaasooka nakuteekawo kakiiko okubuuliriza. Yaŋŋamba nti baamugoba bugobi nga tebatuuziza na kakiiko ye ne mukaaku tebaamuteerawo kakiiko kabuuliriza bagoba mugobe. Ne ku mpuuga bwe baakola ki? Bwe baakola alinda ki ku Ssenyonyi? Alinda bujulizi bwo obumuwe amugobe. Talina credibility esobola kakasa bujulizi butuufu na bukyamu kuba si kooti. Bw'aba teyasobola kakasa bubwe mu musango gwo ogw'okulonda abutwale mu kooti kati talina bujulizi busobola kakasawa mu bantu kakasa bujulizi bannayuganda kati tuddukirewa bujulizi buno ng'abantu betusuubira nti no struggle be bagenda otukyoseza obuyinza ate beekobaana bwekobaanya bano tebalina buyinza bwe bagenda kyusa bano bajja kulya ekyo bannayuganda kambagumye emitima mwenna nze tebajjangayo ku musango ate situulangako n'abasajja abo era sifunangako ku ssente zaabwe. Omusango gyeguli nataddemu ne defense yange. Wataddeyo defense? Gyeri. Era lawyer wange ye Kalebu Alaka. Yatunka nabo? Yali mu kufaafaagana nabo. Tulinze mulamuzi atubuulira obudde bwe tutandikirako. Toweraliikira nti nno Kalebu Alaka ayinza okuweebwa nabo ssente kubanga nalabye wano ku LDC abeeyimiriddwa bonna ku misango egy'amaanyi. Emitwalo 10 Honorable Zaake bamuvunaanye obutaba na permit bw'ogenda wali ku penalty za traffic omusango ogwo gw'amaanyi era ssente basaba nnyingi ne bamuvunaana gundi oba misuse bavunaanye emisango mingi nnyo naye ne bamuyimira emitwalo 2 abala emitwalo 10 tosuubirayo nti nno abasajja bano bajja kugenda batuukirira era abalamuzi ne looyawo babagule balabe nga bakugira engeri bo gye bamanyidde okugaba enguzi. Nakino katukibuulire bannansi babadde boogera enkya n'eggulo nga bagamba nti kooti zino za nakyemalira tezikola si gye baatuta omusango. Katulinde ekinaavaayo wabula kyengenda okukola ekirala as on my side guli bampabidde gwakulebula kaninde kamutwalire obulebule bwange mbumuteerewo naye ate nze nina gwe ngenda omuwawaabira. Kati bwe munaatwalikayo obulebule omusango ne bakwejeereza olinawo enteekateeka zonna ez'okuteekayo criminal case? Sina bya criminal mutwala mu anti-corruption ono muli akawedde emirimu ya pasente za mutwala mu anti-corruption era ngenda batwala abo nno abasajja abo nabalabula ne mbagamba nti mutankuula omuntu asirise
mbadde nkola bintu byange birala be bantinkudde mbadde mu birala mbadde ndi mu kuyiribya bali banguzi balala sibadde ko bo bo be bayagadde okufuna we banzimbirako story kamba bakubire bano bagenda ko makunzo okumanyira abantu kati bo mutwala mu anti corruption unit ogenda kutwala abantu bameka akakundi kawera n'ekibiina kyako kyonna nja kitwala basajja bonga balina ssente ate bagulirizi balungi kwezi bajja kulabira ku nze tebangula nze tebangula nalina kesi gye nali nkola wano gye nali ndabyeko nga basajja bandeetedde miliyoni 100,000 yali yakasiiwuukira omwana yaleeta ebyo ezasooka ne mugaba muzizeeyo n'ayongerako ebi after 2 weeks nyemaga seetaaga ssente bw'oba owulira oyagala kumpa ssente leeta miliyoni ya $1 yasirika busirisi nkusaba zotasobola kumpa naye gwe tolaba nti nno ojja kufiira mu bwavu bw'onooba nga tokwata ku ssente ng'ezo amawulire is a calling kituufu it's a calling naye bw'oba ofuniddemu omukisa ngogwezamukasente tosulwaki kati kankubuuze bannayuganda senga kwezi olunaku luteerako yali munnamawulire munnaffe nga mwavu kyo kituufu nga ffe tumusinga ne ssente n'ebintu nze omutima gwange mugagga ate naye bishekezi olwayingirayo n'asika akamwanyi lwaki tosika akamwanyi n'otuula n'oyesirikira omanyi waliwo ebintu biri nga 3 olunaku lwe lulikya ku nsi ku makya n'olya mu bannansi ensi neetunuulidde omusango guno era ng'ekintu ekiri gwe gusalawo akalulu ka 226 ensi egutunuulidde omusango gwo gwe gutusalirawo akalulu ka 226 kaakati bwe nkwata ssente ezo n'enzirya ddala byenjogera mba neekakasa oba otukoze bubi ffe nga abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu abalwanyisa enguzi mu ggwanga aboogera amazima omulimu gwange guba gusigaddewa ddala kyano yange eriba ekyayitibwa TV10 gano mazima era nze ekikundeesezza wano kufuna likodizi nziremu nkubeere bubi bwe mulindabangako nga ntudde n'essennyonyi oba n'omusajja w'NUP yenna mbunteesa ku bya musango ogwo ne bwe banaasaba mediation mu kooti nja kusaba kooti tugende mu maaso njagala omusango guno guggwe nze omanyi seetaaga abantu bamanyiira ono njagala kumulaga namugambye gano yazze mazina gambizi tugenda kwevulunga ebisooto nja musaaba ebisooto bulungi mumette bulungi tufulumewo nga awangula yagenda abantu balina enkola bwe gunansinga endi muliyirira teyasaba miliyoni 2 ndi muliyirira bwogenda kusaba mmeka nze zange zijja kuddabolinga miliyoni 4 kuba azanyidde ku kampani n'omuntu nga Ssekinnoomu byansaba byonna okumukolera kuli agenda bikubisamu emirundi emeka 2 yaŋŋamba ayagala simanyi ate ekirungi akalango nkamukubidde kuba ensi etegedde omusango guno muwadde publicity etaliiko kaayana kakati bwe tumaliriza nze ajja kukoonako nno neruzira onoomutuusaayo kwezi kankubuulire bwe muba mulowooza nti nno tuli mu bintu bya kusaaga ebyenguzi leero eggwanga lyaffe katulikakase nti amawulire gasobola okukola ekintu ekireeta enkyukakyuka mu nsi amawulire ffe tusinga okubreaking information kakati kansooka okusiba munnamawulire munnange ne bambega bonna batambulira ku information gye tubawa kati kansooke era wamawulire abambega bwe muba mubadde temukimanyi bambega bonna nzibankeera kunkubira mwami kwezi kino kiri kitya lwakuba nti ebimu tusirika kakati njagala ono nga bwe yakola likodi nti loopu asoose okutwala owamawulire mu kkooti kakati ye loopu era agenda okusooka okukola ebyafaayo nti yatwala owamawulire mu kkooti n'amusiba owamawulire n'asiba loopu n'amutwalamu eruzira ate nze ogenda okusooka okuba owamawulire agenda okuleeta audit report ku basajja bano mu bintu byabwe bye bakola kana akalulu ka 226 njagala tukagendemu nga kununo tugenda kulondesa magezi nga si byakulonda mu wawa era njagala bannansi batunuulire keesi eno paka lwenaggwa saagala tugijjeko ngalo that's why I've told them nti temulowoozaayo ebyokuteesa nange n'amasimu babadde bagankubira eyo mu nkukuto walize ne twogera wali badde ne tulaba ekyokukola ne mbagamba nedda eno keesi kakati we yatuuse tekyali kunze si yange bannayuganda bazibuka amaaso y'abannansi ne bye bali babansibye ku lw'abannansi ssente zino ezoonoonebwa za muwa musolo naye ate ng'abantu abamu beefuula nti balumirwa nnyo bannansi naye nga balya bano abasajja babbye naawe ekisinga okunnuma bakutte abaana ne babatwala eruzira
kati kankugambe kino gwe owulirize. Okimanyi nti abasajja abo bonna abakugamba abali ku sitwaga awo abakyala baabwe n'abaana baabwe bali Bulaaya, tebali wano mu Uganda. Wasenyonyi tali wano, Wasenyonyi ali wano. Va ku oyo gwe mumanyi. Mukyala wo owokubiri tali Canada. Bwe yazimbira kalina wali Entinda. Yamutwala Canada. Abaana ba Nyanzi bali wano. Aba Bobi Wine abamu bali wano. Oba abaana b'abagundi abo bali wano. Owazaaka ali wano n'abaana be. Tali Canada, tebali Canada bonna. Olwo muli mu sitwago kyeyo. Gundi leka twekweraliikiza bannayuganda. Byenjogerako bituufu mbimanyi. Ndi mutuuze w'e Canada, nina visa ya myaka 10. Canada? Njirina. N'eya Amerika njirina, n'eya Bungereza njirina, gonda banfulumawo. Obeera wano? Lino eggwanga lyaffe lye nina okununula. Ebweru sina kye neegombayo. Ensonga y'abaana abasajja ba Michael Mawanda, Bannamujju n'abalala, oza president yagenderera ki okusiba abantu abo naye nga ne mu opposition mulimu abaazirya batannaba kukwata. President kakodyo kyakalya kye nagambye mutula ku kijjolo ne mulya n'akulindira wali ku kikopo ky'amazzi ngo gamumpe ku mazzi g'okunywa n'akuwamu agoocha kyokka ng'ate wano muva kulya kamulali. Mwemulaba basiba Bamawanda bakola ki? Golowooza bano lwaki beekangabiriza? Be baddako. President yayagala kusooka kusiba babe. Bano be baddako nkubuulidde. Kubanga bano bandigambye nti atusiba kubanga tumuvuganya mu byobufuzi. That is it. Kati kakusibira ababe mwe babakwate nammwe nga tewali we wakwekwasiza. Oyinamu enkola yonna yonna President gye yakutaddemu okulaba ng'oyanika abantu bano afunire waabakwatira? Nasembayo okulaba Mwami Museveni olunaku lwe nali ngenze omunono okusaba eddembe lyange. Sirinaawo nkola mukono omulala gwe nansidanga mu kusisinkana President. Yanta nampa eddembe lyange ate njagala ki ekirala? Nkola byange. Nkola mulimu gwange gwe nasoma. Gwe nasoma gwe nkola. Waliwo akatambi akafulumye. Lwakubanga bannayuganda abamu bambi tebabimanyi. Nti amaloboozi ago osobola n'oliteeka ku nze n'enjogera eddoboozi eririwo. Mugamba lino eryampuga erya AI. Nga mpuga akwebaza olw'omulimu omunene ennyo gwe wakoze okwanika ssennyonyi na buli kimu. Bannayuganda njagala obannyonnyole amaloboozi ago bagakola batya? Kiki ekigendererwa na buli kimu? Kubanga bo balowooza nti mpuuga ddala yayogedde naawe nga yakoze eddoboozi eryo bamuyita Motive Kasagga. Motive Kasagga yalikoze yewa Kampala Jono ne Kampala simanyi bikya, waliwo akapapula kaavuga akalala n'akagundi kaabwe era akolerawo ku NUP. Yes. Abaana bato. Yes. Kwezi guno omulimu nno ndivere kyovula nti nagambye abantu nti bannamawulire abato batuveeko ffe bannamawulire abakuze. Ndi expert mu bino ebintu. Tulina experience. Bwe nali nsooka okukola koosi yange mawulire yasooka yali Radiant TV production. Manye ekiyitibwa okukozesa amaloboozi ago n'ebirala. Yes. Nengenda nkola major yange muki mu investigative journalism mwe nina post graduate yange. Kakati bana abakulu bwe baba balowooza nti nno bazze mu muzannyo ogwo nabawoninze ne mbabuulira nti bwe muba mumanyi muzze mu kazannyo kano mwesibe bbiri kubanja kusinziira mu masimu gammwe mbakubaganye mwekube. Yes. Ebyo mbisobola mbirinamu obukugu naye saagala tuukaawo. Sinnatuukawo nenga kijja kutuuka. Weebuuzeemu bwe mbanga nabadde njogera n'empuuga nga nkubira essimu twogera ayogera nze simuddamu si respondinga yadde anyumya bibye emboozi yiye yabadde akwebaza bwebaza gwe ng'osirise nga nze siriimu yadde akawuna yadde akakola ki mu mpuuga afulumiza eddoboozi anneebaza. Bano baayidde embizi z'abatuulamu bwaba bakasukira embizi ku kitebe kyabwe nga tebakyalina kyakkola ekyo kyabanyize. Zaake yali omu ku babaka abaalina okugobwamu NUP mu kuntandikwa kubanga yali mu DP block yali muyambi w'omu ku babaka oba yali wa Nsereko agabana atya $1,010,000 ku kawumbi kana akamu obukadde 7. Zaake mpulira nti yagabana ssente naye nze abantu bemmanyi abaagabana ssente ate Zaake ye muwulira buwulizi. Yes. But waliwo omubaka eyasooka ku makya Muwaddanku Nnyingi. Muwaddanku Nnyingi oyo Blue Eyed Boy Warrior amunonerayo omunyago. Ye teyafunako. Ate oleeta ne batakuwa. Ate mulima mayuni. Oleeta ne batakuwa. Mulima mayuni bonna ge gurupu yeemu. Yes. Kakati esente ezo abazimanyiiko ddala. Muwaddanku Nnyingi azimanyi, mulima mayuni azimanyi n'omubaka omu. Lwaki tumuwogera? Ava mu Eastern.
ebusoga eyo yamusanga ne bamukubira ne bamugamba nti bannammwe bali wano bafunye ssente n'avuga n'agenda e Munyonyo abasangayo bano ababiri batudde ne bali ne asangayo muwadanku nyingi ne bamuwa miliyoni 6 bw'amala omuwa miliyoni 6 avuga akomawo bamugamba ssente akuwadde ntono avuga ddayo abasanga bakyaliwo bamwongere miliyoni ameka waya bagamba ngenda byogera munyongere ssente ne bamuwa miliyoni endala ameka n'avuga nadda enkeera waalwo omubaka omulala abasanga bali ku palamenti ono afukamidde yeegayirira oli ebintu bino bisigale nga byakyama kisajja kikulu tobyogera bya muzaaliro bwe bamalirizo n'amubuuza oyo abadde yeegayirira ki amuteerako olutambi lwonna nga naye yali wa lugambo ate gwe yali wa lugambo lwaki teyasirikira ekyama kyabwe kyali tekikyasoboka kubanga sente zaali zimaze okusatulatinga nga nnyingi kankubulire kwezi ekintu kye mukoze nga musukka mu bantu abasatu manya kigenda kutambula tosobola kikuuma kati oli abuuza lwaki oyo afukamidde lwaki abadde akwegayirira abadde ayeegayirira ki era abo abaamusanga taboogerako era abatiira ddala Ssennyonyi nno ali mu bintu by'okwekangabiriza ku bannansi nze namugambye yeetonde ng'obudde bukyali yeetondere bannansi ng'obudde bukyali kubanga gye bigenda kati abeetondera abagambe ki gye bigenda mwami kwezi nkubuulira Uganda bannansi ng'omusonyiwa ngenda mutwala mu anti-corruption ayingire mu kaguli wali ajjemu engatto kigenda kuba kimugenze ku likodi kijja kuba kigenze ku likodi kyekisooka ekyokubiri ajja kukoonako eruzira singa omusango guno gunaaliddereyinga tekisoboka ne gutatambula ku sipiidi nga gwe bw'ogusuubira ne gusukka ne mu kalulu aka 2026 kyonna kyekiriba kyonna gweba mugumu obuwangazi bw'emmese bugiriisa ku ddiba lya kapa omusango guno tebannaba gwaloketingira mulamuzi agenda gubeera mu mitambo nze nataddemu defense yange kati ngenda kuteeka pressure ku lawyer wange agoberere ebiddako tulabe ekiddako nze njagala tugende mu kooti as we fight for the defamation case tuyingire ne mu anti-corruption tubadde tukyali wali omubaka asanga oli yeegayirira ono amubuuza nti ayeegayirira ku ki omubaka amuteerako olutambi lwonna ebintu bitandika okusatulatinga bwe yamuteerako olutambi ye teyagenda kuzisaba baali tebakwatagana era yasirika busirisi kuba enkolagana yali etandise okusajjuka n'asirika n'alinda balabe kyekiddako abantu nno bali mundaawo bangi abamanyi ebyama byabanaabwe ekyamutanula ye tebamuwa ku ssente mpulira naye awanda omuliro n'agamba n'okusayininga nze sasayininga twazuula biliyoni 49 ne tuzuula biliyoni 7 ne tuzuula emmeka twagenda okulaba mu alipoota nga ssente ezo teziriiyo ninga n'okusayininga waliwo abantu abamu abalina kye bayita credibility kati olw'okuba yagaana okusayininga ng'ate baamulaba era bamulaba ne ku TV ayogera baamupangidde ekiboozi kino era mugenda tandika kiwulira nga wayiswa mufumbira atambula nakyo mbu oli Ssennyonyi yamuligamba mbu agenda muggulako omusango ku CID ani agamba okugula mbu bagenda mutandikako ekiboozi mbu bamuggulako omusango ku CID ogumunoonyerezaako kati olw'okuba nti bamutwala ku CID kyavaavaayo n'ayogera bino ebyama bya kosasi ate nga bamunoonyereza ku ki kakati nze nabasabye ne mbagamba bwe muba mulina omusango gumwamuggulako mutuleetere reference tugirabe tulabe RSD gye mumuvunaanikirako then tulabe ekiddako tumanye n'omusango bamuvunaana era ne mu gundi eri bw'aba yakola statement naye mugituleetereko tugirabe oba poliisi egitubuulire tulabe kubanga bo kati kye balina bali mu kye bayita counter accusation bagenze mu kye bayita defensing mode kati byakwewozaako mu kwewozaako mubeeramu kye bakukubiramu blackmail oba bakuwayiriza kino bawayirize kiri bakuteeke kwono bakuteeke kwoli nga gwe babadde bakuleetedde ekyennyumba ne baleeta amaloboozi g'omukazi nze omukazi ajja asuula ebintu ebweru bw'aba gyali nga gyali ajja abisuula ebweru nze nswale okitegeera lwaki toswala abisuula ebweru nswale ekyo kiggwe no chaputa eyo tugigaliwa ate tugende ku ndala kubanga ekyo ekyokukasuka ebintu byange bweru tekisobola kuzibikira kawumbi kamu n'ekitundu tekisobola mukamunsambu tekasobola kuzibikirwa era ekyo tekijja kuŋŋaana kutwala Ssennyonyi mu anti-corruption ojja kumutwala ekyo ndi mumalirivu ketonye kagwake kekole etya kwezi we tugenda awo emmotoka esimbudde information eno olina abantu bogishayalinze nabo nti in case singa gwe obanga ofunye obuzibu waliwo abayinza okutwala omusango guno mu maaso era neggwanga nalibuulidde officially ne mbagamba nti if I get any problem abantu abali first
suspect be balina okunoonyerezaako it is the entire NUP. Omuli Bobi Wine, omuli Rubongoya, omuli Katana, omuli anyono omusajja omulala naye namulabye yayingidde mu kigaali kyekimu, omuli Ssennyonyi, okuli so wegundi eno Wamachindi Ssaabagabo ne gurupu yaabwe nga bweri Nyeko Wamachindi Ssaabagabo ani ono gundi Serukenya naye namulabye yayingiddemu ebyo ebintu ate nga alina ebizibu bye bimumala. Serukenya alina ebizibu bingi, alina ebizibu bye bimumala kuba ndaba ne gundi yali akyamunoonya ayagala musiba musango gwa Kalebule kumuteekako mbu yatta Kikungwe.